okuyimba ekitambiro kya mmisa ey'okukuza olunaku lw'essaza lya Kiyinda Mityana. Akulira olukiiko lw'abeepisikoopi mu Uganda, Kitaffe Mukatonda Omusumba Anthony Ziwa agugumbudde abakuumaddembe abeenyigidde mu bikolwa eby'obukambwe nga bagumbulula bannayuganda abaabadde beekalakaasa. Ono agamba nti bano tebayinza kudduka musango guno mu maaso ga Namugereka kabya bannayuganda abaakoseddwa ebikolwa bino bamulaajanira. Ate obugazi bwakyo osoma ebintu ebyo tunaabyo amaaso ge. Abaana abato abasigadde nga bakamba olw'abakyala abattiddwa nga bali mu myaka 2 n'omusobyo. Abaana ba myezi bali myaka 3, myaka 5. Abaana abo bakaabirira Yesu Kabaka. Tayinza kutabalwanirira. Waliwo abalibuuza yiri mukutu twakola bati ng'oyita ku kkubo ne balyoka bamukuba amasasi. Yesu twakola bati ng'otambula ku luguudo ne tukuba amasasi, ne tukuba emiggo, ne tukutobeza mmotoka. Ndikubira ebiriwo kaakano. Era abo nabo bayeebuuza mu maaso g'Omukama, twakola bati nze sikubanga Yesu sasi. Buli lwakuba abato abo abantu abali innocent wakuba Yesu Kabaka. Bw'atyo ono ategeezezza nti kikulu nnyo abantu abeetabye mu bikolwa bino okwenenya nga tebannatuusa kaseera akatunula kabamba ggulu mu maaso okubitebya. Abantu beenenye okuva ku bikyamu bye bakola abantu bannaabwe, kubanga ebyo ebigenda okutubuuzibwa ffenna ku nkomerero y'obulamu buno. Mu maaso g'Omukama tewali muserikale alibeera na mundu wadde akasaanyi wadde akakwaso kati bakapima. Omuntu oyo alibeera yekka bwannamunigina. Ne minisita w'ebyettaka Betty Kamya abadde yeetabye mu kusaba ku Namirembe Christian Fellowship n'asinziira eyo okuvumirira eryanyi poliisi lye yakozesezza ku beekalakaasi. Kamya abadde agenze kusabirwa asobole okukola obulungi mu kalulu kaalimu ak'ekifo ky'omubaka wa Lubaga North asaasidde abantu abaafiiriddwako eŋŋanda zaabwe mu njege eno. Omuntu awanise emikono, omuntu adduka omukubira ki ng'atawanise emikono, omulala adduka agenda, omuntu gw'oteekako eryanyi y'oyo akulwanyisa aresistinga. Weefuzi badde nti lwakubanga bakoze ensobi sitiyo basaana okuba tweetinga mu ngeri esobola okubayamba, kuba nti bwebaabo nga badduse bakubye enduulu babaleke.